kama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwebale kujja n'olwaleero tubaaniriza ku Crusade Ground mu sabbiiti eno mu wiiki eno tulina omutwe ogw'okubeera nti tugaba last chance. Mujjukire weeks 2 emabega eziyise twagaba last chance oba omukisa ogusembayo eri enzikiriza Seventh Day, call it Seventh Day Adventists oba SDA, which yaddako ne tunuulira last chance to the Jehovah's Witness abayitibwa ba Watchtower movement eyo nga esinga nnyo okuteeka amakanda mu America. Twalabanga obungi bwabwe bali milioni 8, aba Seventh Day bali milioni 19. Olwaleero twagala kujja ku kikolo ku maama ne jjajja w'amadiini we gasibuka. Olwaleero essira ligenze wa Mukatuliki. Buli Mukatuliki yenna tukulamusizaako ekigambo kya Katonda kizze ng'okuwaayo omukisa weekenneenye ebyokkiriza okola okusalawo nga tewali akuwaliriza. Mukama aweebwe nnyo ekitiibwa. Mukama tukwebaza olwa Crusade eno tugiteeka mu mikono gyo, yogera naffe otuwa omukisa ng'oyamba n'okusumulula buli muntu yenna abadde yaggalirwa n'awambibwa mu Kristo Yesu. Amiina era amiina. So tubaniriza nnyo. Mukama batuwenyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kukeera, mwebale kujja. Tubaagala nnyo mu Mukama waffe. Olwaleero tuli ku Mukatuliki. Tuli ku Mukatuliki, tuli ku Catholicism, tuli ku Catholic Church. Awo we twagala okuba tooki, we twagala okutunuza Bayibuli. Manyi Bayibuli yetukebera, si ffe tukebera, tetunnabeerako basawo n'akatono. Naye Bayibuli yetukebera nga tukyalira buli kyonna ekikkirizibwa, nga tukyalira buli kyonna ekisomesebwa, nga tunuzaayo ebyawandiikibwa tulabe oba ebyogerebwa eyo ebinnyonnyolwa eyo ne Bayibuli byeyigiriza. Evangelist tukwaniriza. Tweyanziza nnyo Mukama, tumwebaza agenda musumbotereze muka olabe. Twebaza Katonda olwamwe mwenna abatwagala abatugoberera kamera neri eyo. Twebaza okay, temufaayo, Mukama mulungi, tugenda mu maaso. Kama atukoze bulungi. Twogera tugaba chance eri buli nzikiriza yonna. Tugenda tukyalira buli nzikiriza nga tuwaayo omukisa ogusembayo. Mulimu ebigambo bye tugwanira okuddingana ng'ekigambo nti life is a one stage play. Obulamu edda obulamu kati malayo statement. Life is a one stage play. Nti obulamu tebuliimu chances. Gwe muzannyo gwe bateeka ku stage omulundi gumu. Okay. No rehearsals. Tewabaawo kusooka kukola mukko kukola bakita rehearsal kiki. Kugeza. Okugezooka okwegezesaamu. Okay. Mu bulamu temuli warm up. Mu bulamu temuli mbwe bakwaya okutereza amaloboozi. Buli kyokola mu bulamu oba okikolera ddala. Amen. Bwe tugeza ne tuva wano ku duniya ne tuvaawo nga tusaseewo bubi tuwedde. Omuntu yenna bw'akulimba mu makubo n'akulagirira ekkubo effu, bw'obula osobola okudda. Mistake yonna gy'oyinza okukola ng'ovuga, oyinza okugumira ekyamafuta gakuweddeko mukubo. Naye mistake gy'onoogumira ku bulamu buno obw'okugenda bulamu obutaggwaawo ejja kuba total mistake.
kyekiva kitugwanira ennyo okwekebera, kyekiva kitugwanira ennyo okulowooleza ddala ennyo ebyawulirwa si kulwa nga tuwaba ne tubivaamu. Olwaleero tulumbye maama w'enzikiriza, si kumulumba azisaki, naye tumukomerezaawo omukisa, tukomezaawo bridge gyali. Baamugalira, abantu bangi batya okumwogerako kubanga yakutta ensi gwe bayita Katolika. Ekigambo kikino mu Matayo 2 okuva ku 17. Matayo essula 2 okuva ku 17. Awo Kerode n'ayita abagezigezi ne bakyama, n'ababuuliriza nnyo ebiro, emmunyeenye bye yaakamala okulabika, n'abasindika e Besirekemu, n'abagamba nti mugende munoonye nnyo mulabe omwana bw'afaanana, naye bwe mumulaba mujja mumbuulire, nange ndyoke nzije musinze. Bwe baawulira kabaka ne bagenda. Laba emmunyeenye yo gye baalabirira ebuvanjuba n'ebakulembera, nejja yo n'eyimirira waggulu omwana waali. Bwe baalaba emmunyeenye ne basanyuka essanyu lingi nnyo, ne bayingira mu nnyumba ne balaba omwana ne Maliyamu nnyina, ne bavunnama ne basinza omwana, ne basumulula ensawo zaabwe, ne bamutonera ebirabo ebya zaabu n'obubaani n'omugavu. Katonda bwe yabalabulira mu kirooto baleme okuddayo eri Kerode, ne baddayo ewaabwe mu kkubo eddala. Eyo ye Bayibuli. Abasajja abagezigezi baali batambula banoonya omwana gy'azaaliddwa, ne bawubisibwa okukyama mu lubiri lwa Kerode. Ne balowooza nti ngeri gye tulina kabaka Kerode, wabaawo omwana azaaliddwa nga kabaka ateekwa kuzaalibwa mu lubiri, tayinza kuzaalibwa walala wonna. Batuuka ne balaba geeti, ne balaba amajoowowo, ebirowoozo ne bibagamba weewalye Katonda bw'azaaliddwa. Ono kabaka emmunyeenye ye bagirabye, emmunyeenye ye bagirabye, emmunyeenye ye bakulembedde obbajja eri, bayitibwa bagezigezi. Bagezigezi naye nga kyangu nnyo okukyama. Lwaki? The distance between the wise and the child and Jesus, the real Jesus, the real king, erimu intervention. Kyerimu waliwo ebiyingiramu, erimu ekireeta interception. Lwe lubiri ebigatta. The Paris. Tuzze kubagamba nti mwakyama ng'omwana ali mu maaso. Mwawabira ku geeti, mwawabira ku majoowo, era kyova olaba up to now Catholic Church yesinga okuzimba palaces. Without a parish, the Catholic Church cannot be there. Vera ne parish. Ekyabawubisa palaces. Kubanga kitutwala okulowooza ku statement ya Yesu ng'abuuza, Yokaana atumye abuuza tulindeyo omulala. Yesu n'ababuuza, ki ekyabatwala mu ddungu? Mwali mwagala kulaba bambadde zinekaaneka babeera mu mbiri z'abakabaka? Abebbeeyi abambadde zinekaaneka babeera mu mbiri ez'abakabaka. Bano n'okuba bajja banoonya kabaka, they expected Jesus Christ to be in the most magnificent place, being a king. Balowooza ateekwa kuba azaaliddwa mu lubiri.
bamukeberera mu lubiri ng'ebirowoozo bibagamba ebirowoozo bibagamba ateeka okuba mu lubiri ng'endabika y'ekifo ebalowoozesa nti tayinza butabeeraawo amagezi gakwatagana na lubiri naye munyenye yabalinda era olwaleero emunyenye ekomyewo tuzze kubagamba emunyenye yammwe ekyaliwo wakyama naye yo ekyayimiriddewo erinda ofulume mu lubiri lwa Kerode ekutambuza ekutwala awali omwana ekutwala yawali omwana bayibuli egambye alina omwana alina obulamu atalina mwana talina bulamu amacyowo gakulimba amaloboozi gakulimba ebintu bingi emikolokolo n'ebintu bye bateekamu obutaala obwakayakana emisomo emitegeke kuridiza eziddiŋŋanwamu emiti egibala ebibala byebataddeko obuteesi artificial fruits amatimba gano ebutaala zirutikko bisobola okulimba naye nga temuli mwana Faraawo olubiri mwe luli manya Kerode embiri ez'ebbeeyi Kerode yalimu naye waliwo kabaka omulala over there ye nga tali mu lubiri. There is another king but not in the parish. Yesu tali ebirowoozo webirowooza nti bakabaka we babeera tali awo alina awalala waali kyokka nga waali tewasuubirikika kuba nti waali wootamusuubira kuba nti waali w'omulowooza nti waali taliiwo emunyenye gyeyimiridde. Lwaki munyenye? Kubanga without that star tebasobola kutuuka. Teri muntu wa bulijjo asobola kubalagirira nga babuuza kabaka n'atabawubya kubalaga lubiri. Buli muntu yenna ebirowoozo bimugamba wali awakayakana. Emunyenye kyava ebyetwalira. Kati baganda bange bakatholiki tuzze si kubalumba tuddemu tucekinga ebintu tucekinga biki bye mukkiriza tucekinga obukatoliki bujja butya butandikawo butya dirwe babayita katholiki kubanga bayibuli yonna teriimu kigambo bukatoliki tetulina we tukisoma. Tujja kutuuka tutunuulire emikolo gyammwe givaawa tutunuulire sapule evaawa eyingira ddi si kulwanga ekusapula esingira bwereere. Tuddemu tugyetegereze tonyiiga kino kisanyukire tugambe munkubire ettooki bulijjo wessiraba. Amasimu tugataddeko okuba essimu Father okuba essimu olw'okuba bino bye twogera tujja kuba tukola references ku bitabo ebyenjawulo tujja kukozesa references ku katikisimuzi zino ez'abakulu eno katikisimu ey'abakulu waliyo katikisimu ey'abasooka waliyo ekitabo kye bayita eky'omukrisitu waliwo ekitabo bye bayita tujja kukola encyclopedia Catholic encyclopedia tujja kusoma cyclic letters of different popes different cyclic letters of popes tujja kuzisoma tujja kusoma councils ezizze zituula tujja kusoma creeds ze bazze bakozesa tujja kusoma dictionaries tujja kusoma ebitabo byonna tugenda kuleeta obutabo bw'essaala tujja kuleeta ebintu by'abasosodoti bye byawandiika tugenda kusoma amasakalamentu limu ku limu sakalamentu gonna bagakwata tugenda kusoma byonna odiini baani gurupu ku gurupu nga tubajuliza tujja kukozesa emikutu egy'enjawulo tuleete bwino omuzigo guvaawa okusiiga evvu kuvaawa okusiiga evvu kutandika ddi ennaku za kalema kyekiki kalema yaani kalema yaani
novena esibukawa niike yani enzikiriza ya niike ebintu byokusabira mu batukuvu bivaawa era bo bemusabiramu ekyo kivaawa okutambuza ebigere ne muva gye muvudde ne mujja wano mu Buganda erubaga enamugongo ekyo mukijjawa n'otambula n'ozimba ebigere osasula ki n'osula ku makubo Katonda alikukkiriza okwewaayo okwekikatuliki Katonda alikukkiriza okuwuuba akabaani kuvaawa amazzi gemusena mu kayanja k'ennamugongo ga mukisa ani agayiwawo omukisa gwe gwaviiramu bali okufa bamataazi be bali pulesinga okufa kwa Mukama waffe Yesu abatukuvu betusabiramu bali aweya nti batuliko essaala bazituusa tulabe baani abatuuse essaala ani atuuse essaala ey'omukkiriza ng'asabye ensonga y'okwenenya gyeri etambula etya okwo kwe kubatiza kwe yatulagira ekisiibo kitambula bwe kityo abatuwa amasakalamentu bo baagafuna era bagajjabwa ani asibirako ebibi tugenda kukebera omu ku omu tujja kukebera obwa paapa okuva ebutandikira mpaka kwona aliko tumukebera omu ku omu tumufungule tumulingize bwe tumala omulingiza tumukunamye gye muli omu ku omu okuva ku paapa eyasooka mpaka ku paapa ono aliko mujja kuwulira ddala bapaapa bajjako ebibi osobola okugaba kyotalina paapa mutukuvu ali infallible is the pope infallible paapa asonyiwa ebibi amalaalo ag'abafu mu yeekaalu galiko ekyama ddala waliwo omutukuvu avaako omuzigo gwe bayoolako omuzigo gwe ne bagutambuza ne bali omuzigo ogw'okubafu ddala gyekiri ekyo ojja kunoonya Ssaabakristu waffe ekyo ajja kujja akibagambe baleme kutulabanga abajereka eddiini gyekiri ekyo ddala ono w'e Masaka Father Ngobya mbu amawugwe gaali malamu mbu baamusanga mulamu mbu nga amawugwe gakuba omutima nga gukuba amawugwe nga malamu tin'omusaayi nga gutambula bulungi mwana wange ti era baamusanga n'obwongo bukola oyo tebaziika mulamu waliwo eyakiraba ekintu ekirabikira abantu ne bagamba maama Mariya Bikira Mariya owe Fatuma ye Mariya maama wa Yesu ebyo natugenda kubiraba kimu ku kimu oba tunaamala emyezi 6 tunaakimala lwaki ekigambo Miracles of Fatima kivaamu 666 ekyo nakyo tunaakiraba abaana baakibaza edda kivaamu 666 lwaki ebyo natugenda kubiraba bayibuli ogamba nti temuyitanga omuntu yenna nti Father. Yesu yali asaaga yali ategeeza ki enteekako y'abapaapa paapa eyasooka yali ani nti Peetero ye paapa eyasooka naye baamuteekako bwe batyo nga banyookeza mukka kiki ekiriwo tugenda kubikkula ebyama bingi byonna tubikebere ebikusike bwe tunaabamala tunaalumba abalala
awo tuba tuzaako baneiba be. Musumba tutandika ekkanisa Kristo agireka ina erinnya. Kristo wagendera aleka atugambye ndizimba ekkanisa yange ku lwazi n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Ekyo akyogera Matayo 16 Olunyirwa 18 okuva kule 18. Yesu n'agamba nti laba gwe Petero. Tusome tuli ku bitabo. Tuli mu bitabo wali abawandiika. Tugenda kwata bulungi Catholicism. Teri atajja kutegeera. Newe banatuwanga aliko ekizibu ajja kutegeera. Era n'okumuwangaalako kwe kubeera nti omuwendo ogw'abagoberera ekintu ekyo bali bameka? biliyoni namba. We have 1 billion Catholics. Mu nsi yonna. Ensi tuli biliyoni 7. Naye akawumbi kalamba. Akawumbi kamu kimu kya 7 bakatuliki. Tetuyinza nga biliyoni y'abantu ekutte ekkuba egenda mu Geyeena. Tetusobola. Kakati kanisa Yesu agamba atya ng'asuubiza kanisa? Nange nkugamba gwe Petero, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno, so n'emiryango egy'emagombe tegiri giyinza. Musumba yasonga waawo ku Petero. Senga yasonga ku Petero yali badde agamba nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi ggwe. Bwagamba nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno, so si ku lwazi ggwe. Kubanga Petros kitegeeza akayinja akatono. Naye ekigambo rock ekikozesebwawo yakozesa ekigambo olwazi, newankubadde nga Peter kitegeeza akayinja akatono. Okuubwawe kuva awo. Mwetegereze tutandise ekintu kyekitandikira. Tutandise awakyama. Yesu yeesongako ng'ali n'abatume. Omutume yababuuza abantu bampitaani. Ti Mukama waffe abamu bagamba oli Eriya, abalala ne bagamba nti oba nnabbi oli. Obuze eddoboozi. Eddoboozi limala. Yongera. Okay, so abuuziza ekibuuzo abantu bampitaani. Ne bavaayo nga bagamba ti abamu bagamba nti ye ggwe Eriya, abalala nga bagamba nti oli nnabbi oli, abalala ne bagamba nti Yeremiya, abalala ne bagamba buli omu ng'ayogera paka lwakyusa ekibuuzo. N'ababuuza mwe mumpitaani. Buli omu n'asirika okutuusa Peetero wakandula ku ddoboozi. Ye yekka yawanika omukono n'agamba Mukama waffe, gye ggwe Kristo omwana wa Katonda omulamu. Gwe Kristo. Yesu amugamba ati. Yesu n'amugamba omubiri n'omusaayi tegukubikkulidde bino. Yasooka mugamba olina omukisa. Blessed are you. Gwe Petero Bayona. Awo nno gwe wali omuntu agenda abulira enjiri mu basumba bamwe ab'amaanyi nti muka Petero bamuyita Yona. Mbola okuba bagambye Bayona. Bawagundi nga bagamba mukuye badivayini. Onawulira Bayona. Olina omukisa gwe Petero Bayona. Bayona kitegeeza son of. Kikozesebwa n'Abarabu bakiyinamukko. Ban Israel, abaana ba Isirayiri. Ban kitegeeza mutabani omulenzi. Okay, kakati amugambye olina omukisa gwe Petero Yona. Kyotyo n'amugamba okutegeera kino alina omukisa. Wulira akaddako. Yesu n'addamu n'amugamba nti olina omukisa Simooni Bayona, kubanga omubiri n'omusaayi si bye byakubikkulira ekyo,
wabula kitanga ali mu ggulu. Full stop. Oluddako n'agamba nange nkugamba nti gwe Petero, nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno. Agamba ono abikkuliddwa nti gwe portion yo oweereddwa omukisa, naye ku lwazi luno ndizimba ekkanisa yange. Yesu ye yali yeesongako. Yesu lwe lwazi. Ayogerwako eri mu Bakolinso. He is the rock of ages. Olwazi olw'edda n'edda. Kati awe wali okuubisibwa. Bwe wabaawo omuntu akayana essuula eyo yennyini, soma 23. Olwabirimu essatu. Mu lwabirimu essatu. Ku lwabirimu agambye bw'ati. Tuli Matayo 16 essuula y'emu. Peter took him aside and began to rebuke him. Petero bwe yawulira bino n'azza Yesu ebbali n'atandika okumunenya. Never, Lord, he said, this shall never happen to you. Toddamu okwogera ebyo ng'ogenda bakutta ekindi e Yerusalemu olw'okuba bamuwanye. Olunyiriro lwabirimu essatu. Jesus turned and said to Peter, Yesu n'akyuka n'agamba Petero, get behind me, gye mabega Satan. wange ggwe Sitaani. You are a stumbling block to me. Oli kiziyiza gye ndi. You do not have in mind the things of God, Mu mutima gwo temuli kantu ka bwa Katonda konna, but the things of men. naye olina birowoozo bya buntu. Wano amugambye kino kye kiri validi kyasembezzaayo. Wali amugambye sitekikubikkuliddwa ggwe, manya si ggwe okyogedde. Lwaki gw'oli kino kitanga ali mu ggulu kiri ye yakikubikkulidde. You were stumbling block gwe Petero. Era n'amugamba gwe Sitaani dde ennyuma wange. Kaakati Omukatuliki bw'ogamba nti paapa eyasooka yali Peter, olina okukkirizaako olunyiriro lwabirimu essatu nti paapa eyasooka yali Sitaani. Era nga Mukama waffe amugambye adde ennyuma. N'amugamba you were stumbling block. Oli kyesittaza. Era we mubanga ogwa paapa mubuzimbira kwono. Ono yali Yesu yamugambako yamulibyukingako. Ono tabangako infallible. Ate nga Catholic Encyclopedia egamba the Pope is infallible. Papa taba na kibi. His word is a dogma. Kyayogera tekiddibwamu. Papa mutukuvu. Kyayogera kiba kiragiro. Kiba kiragiro. Kati bw'abanga paapa yasooka nga teyali infallible, ng'obwa paapa butandika nga yaliko baamuyitako ne Sitaani, Yesu n'amugamba n'omugamba nti you were stumbling block, you were big hump, you were road block, you were kiwuma kino ekyaga nnyo kino kye bateeka mu kkubo, vaawo dde mabega wange. Ekyo ekigambo kigenda kuddamu okuwulirwa ku Peetero yaddirira ba Oligino. Ekineewuunyisa n'aba Seventh Day bakkiriza. Sooka obatereeze nawulira bakusomesa wali. Aba 76 nga musumba mulamba yasomesa kino nti ku lwazi Peetero mbwe kanisa kwe yasimbibwa kikaatirize. Bakusomeseza wali mutudde wali nga nkuwulira oli ne pasita w'Abadiventi. Annyonnyola bw'ati nti ekkanisa eyasooka mbu baagizimba ku Peetero, era bwe bagizimba ku Peetero nga Mukama waffe mbu yayogera mu bigambo bino, era y'ensonga lwaki mu mwaka gwa yampa mwaka ki 5 mu something nti baazimba St. Peter's Basilica baagizimba ku malaalo ga Peetero, mbu kubanga Peetero lwe lwazi Yesu kwe yazimba ekkanisa. Omusebenzire bw'akirina ono bw'akirina ne bwe yagala simu ye njikubira njikuwa
lwe twali tumuyisa tumuteeka mu studio n'agaana n'asomeseza wali nze bwe yayogera ekyo nempulira nga nkooye njagala ebirimbo nga 3 olunaku nga oba 2 bye naasobola okootingira abalala nti obwo balwadde naye binsukkako mbontwaza kati navaawokko naye ng'ekyo nkiwulidde mbu omugenzi amalalo ga Peetero mbu kwe baazimba ekkanisa mbu e Roma ogamba otya ng'oli mu adiventi ate nga ffe b'ogamba nti ffe tuli booli ate n'ogamba ekkanisa Yesu gye yagamba okuzimba mbu yakizimba ku malaalo aga Peetero. Abantu tebaswala tebalina wadde okutya. Olwo epapa yasooka ekkanisa baali bagiyita batya mu lubereberye Yesu ekkanisa ye gye yagamba okuzimba teyagiwa linnya. Ndizimba ekkanisa yange. Basooka n'abagamba mubeere omwo temufuluma tabawadde linnya ne bagiyita ekkanisa y'abatume. Mu ssuula ey'omwenda okuva ku layini esooka ne babayita ab'ekkubo ey'abikolwa by'abatume. Bikolwa by'abatume ssuula ey'omwenda. Tuddukewo mangu nnyo kubanga ne mu bo mulimu abaatandika okusoma ebitabo ng'oli omusajja ono yajjanga ku leediyo. Mwami Mukasa. Okay, bikolwa by'abatume ssuula ya 9 olwokubiri olunyiriri olwokubiri Bayibuli egambye and asked him for letters to the synagogues in Damascus so that if he found any there who belonged to the way, whether men or women, he might take them as prisoners to Jerusalem. Baba itanga ab'ekkubo. Si lwakuba nti balondanga ekkubo. Ekibayisa ab'ekkubo. Babuuliranga ekkubo. Jesus is the way, the truth and the life. The truth and the life. Ne babatuuma ab'ekkubo. Mu Bayibuli yonna ne bweba ya Mukatuliki nga ye yagiwandiika. Temuli kigambo Catholic. Temuli mu kigambo Catholic. Baba itanga ab'ekkubo. Kakati bwe batambula bagenda bayita ab'ekkubo. Ne babaako we batuuse ne babayita bamukyusansi. Tibaabo unschooled men. Ne babayitako bamukyusansi abavuunika ensi ne baga bamuvuunika nsi bazze na wano nga tebalina linnya. Bwe batuuka mu bikolwa by'abatume 17 bwe baatandikira okubayita abakristaayo Christianism, bwe batuuka mu kibuga kye bayita Antioch bikolwa by'abatume 17 yisamono nye executive verse. Bwe batuuka mu kibuga kya Antioch mu lulimi lwabwe bo we baayogera nga kye bagezaako okugamba abantu nti laba abantu abakola nga Kristo, they behave like a Christ, they talk like a Christ, they do miracles like a Christ, whatever they are doing resembles Christ, they are Christ-like. Kakati mu lulimi lwabwe mu Antioch ne bagamba Christian. Era Bayibuli egamba ne basookera awo okubayita abakristaayo. Bw'oba olulabye ombuulira. Ne basookera awo okubayita abakristaayo. Mu bikolwa by'abatume 17 they were called Christian. Eryo erinnya si be baalyetuuma. Wabula abantu b'omu Antioch be baabatuuma oba bayitibwa b'omu Antiochasi. Tuli ku kanisa ya Kristo. Olwo Kristo yafa dda. Ekkanisa terina linnya. Ejjudde Omwoyo Omutukuvu. Ne babayita Christian, meaning Christ-like. Bwe bamala okubayita ba Christ-like tebakigaana kubanga amakulu gaakyo gaali gabawa confirmation nti abantu kyekifaananyi mwe babalabira ate yali vision ya Kristo. Kubanga abawa okutuumibwa abawa ekirabo eby'Omwoyo Omutukuvu no abawa okuba abatume bannabbi ababulizi b'enjiri
abasumba n'abasomesa bagende nga babayamba okukula bakule okutuuka ku kigere ekya Kristo. Kati we baawulira waabagamba nti bakolanga Kristo, ekkanisa ne yeetuuma Christian, erinnya lye babatuuma mu Antioki. Eryava mu bantu ababatunuulira. Abaava mu babatunuulira. Abaava mu abo ababatunuulira nga bakola. Era ne beeyongerangayo ne batuuka mu 10 ne kiggwako. 2 ng'ekkanisa terina linnya. Ddala nga babayita Christian. Okuva mu Antiochus nga baboogerako Christianism. Abakkiriza mu Kristo. Ne kigenda ekigambo nga kifuuka corrupted. Nga buli ayatula Kristo ne bw'aba takolanga Kristo bamuyita Kristiani. Mpaka we kituuse juusi ku Balonado nga talinnyako mu church naye nga bamuyita Kristiano. Naye nga amakulu gaali people who do like Christ olabye. Yesinga wagenze ddeeri n'okebera Christian. Kati wuliriza muganda wange. Bwe bavaawo ne batambula emyaka ne gyetolola ne tutuuka mu 3 ne tugenda mu 5 ne tugenda mu 8 ng'ekkanisa bagiyita kkanisa ya Kristo ng'era abakulembeze baayo bakozesa titles zokka eziri mu Bible nga bakozesa bishops. Bishops of the church. Ne bagenda nga bagamba popes, bishops. Naye ng'ekkanisa tekirinaako buzibu. Nga n'ekigambo pope buli omu takyakifaako, tekirina buzibu okubeera nga ye pope, okubeera as a leader, a bishop of the church, the head of the church. Naye di ekkanisa lwetuumibwa Catholic. Ekkanisa lwetuumibwa Catholic. Ekigambo Catholic kivaawo. Awo ogenda okwata. Awo oba okwata. Kivaawa. Kijja kitya ekkanisa. Ekigambo Catholic. Kitandika mwaka ki? Bw'oba okwata awo. Amaaso ku lutimbe. Maaso ku lutimbe. Tutandika kati. Kubanga gino emirandira tulina ogijjayo mugituukeko buli muntu weetegerera. Kubanga Reverend Mukasajja Kayana bwe tutasimba bulungi mu order tuzze tukulaga emabega yonna tewali kigambo Catholic mpaka okutuusa 1,554 1,054 emyaka 1,503 jaggwako ng'ekkanisa tebagiyitaako Catholic. Era Yesu n'azuukira abuuza mugambye kakyako abalowooza nzige. Ayinza n'okugjayo okulikurutingayo PDF eziteege ezifuuyire tiyagasi. Yekyo teyakireka awo takimanyi nakimanyi. Abatume tebalekawo kigambo ekyo. Ne all church believers abasooka tebalekawo kigambo ekyo. N'ekkanisa 7 tezalekawo kigambo ekyo. Ekyo ekigambo kiri modern nnyo. Kababiri ba Alexander ba Polycarp ba Eusebius bonna tebalekawo kigambo. Amagezi ne kabalimba mmwe mwenna nti obulokole eddiini empya. Teriyo ddiini mpya. Ng'eddiini zino ze muyita indigenous religions. Ze zikyasinza okubuubu. Obukatuliki butandika mu 1504 ate butandikira mu lutalo, mu luyombo, mu lutalo, mu division we butandikira. Ekigambo okusooka okuwulikika nga bakituumye enzikiriza nti Catholic kyatandikira mu lutalo. Bawe brief account era ngina gibanulirirako katono mujjukire bino ebintu bitudde mu Bwakabaka bwa Roma. Mu Bwakabaka bwa Roma
Roma ng'obwakabaka obanga bagita batya empire etambula eri political. Mujjukire 313 Constantine Emperor alangiridde nti enkola yonna system yonna mu bwakabaka obwo abantu batwale ebyensinza eby'ekikristaayo. Alya obwa emperor kitaawe yali jeno bwafa ono taking over kati amaje gaagala omulwanyisa alina olutalo lwalwana wakati awo mu lutalo ng'agenda ku lutalo afuna ekirooto. Nyina yali mukristaayo ebyaddala. Nyina ye yali mukristaayo ebyaddala nga si mukatuliki nga mukristaayo. Maama wa Constantinople manya maama wa Constantini kati wakati nga mukristaayo ye maama mukristaayo omwana agenda ku lutalo ye omwana teyali mukristaayo naye aba agenda ku lutalo n'afuna ekirooto mu kirooto kye mwalimu akabonero k'omusaalaba. Omusaalaba ogwekiise nga si mulamba nnyo ng'oguli nnomo nga gusiraidinzeemuko. Akabonero ako n'akakwata n'akajja mu kirooto n'akakola mu buliwo n'agenda ku lutalo. Agenda okulaba ng'akabonero kakoze kafaanagana ak'eddiini ya maama we. N'agenda ku lutalo ng'akakulembeza abalwanyi bonna n'akabakwasa ne bagenda mu lutalo ne balwana ne bawangula. Ekirooto kyali kimugamba conquer by following that sign. Mu kirooto wangula ng'ogoberera akabonero ak'omusaalaba. Era n'agenda n'akonkalinga n'awangula olutalo. Bw'awangula olutalo akomawo atongoza agambye kimpanguziza sisobola kita. Kwe kwamba okwali badde ng'okuddiza bannannyini kabonero abaddiza abagondomolako nkiyise ntya opportunity omukisa n'okubaagaliza n'agamba okuva leero obwakabaka bwange bwonna sikyayagala kulira ddiini ndala yonna oba byansinza birala byonna sikyayagala kulira bya busamize naye njagala mpulira ekintu kimu nti nammwe mukola ng'abakristaayo bwe bakola. Ekkanisa yagisangawo Christians ng'era basaba ku Sande nga weebali ku Sande lunaku lukulu nnyo lunaku lwa Mukama, the day of the Lord. Si Constantine si yaluteekawo yegattako bwegatte ng'omukulembeze wa politics ow'ebyobufuzi akkiriza embulesinga systems z'ekikristaayo. Abakristaayo abasanze bakuŋŋaana ku Sande n'alyoka akola ki bw'amala ogyekaminga ne libeera etteeka mu nsi yonna obukristaayo okuba nti bye byensinza ebikkirizibwa. Obukristaayo so obukatuliki obukristaayo bwe bamala okyembulesinga ne kigenda mu maaso ayisa etteeka erigamba nti olwo ne bwe kuba kusinza kwonna njagalanga kwolwo olunaku ffenna kwe tusinziza. Etteeka bwe liruma naye jjukira etteeka anyweza bunyweza byazaakola ki asanga okyayambako obukristaayo kwe kubeera nti ababadde babuyigganya kati abazibye emimwa tebakyalina luumu ebuyigganya. Bwe obwakabaka ne butambula bwe butyo okuva ku olwo Roma oba empire yonna eya Roma eyingiza kye bayita obukristaayo. Obukristaayo bwe butambula waliwo ekyama ekyali kiva emabega. Ekyama ekyali kiva emabega kyekyama kya tayito gye bayita Pontifex Maximus. Eyo tayito eviira ddala eri mu Perigamo gwe tusanga wali mu kubikkulirwa tusanga nga Mukama waffe ayogera ku kibuga ekyo oba ku kanisa ye Perigamo ng'agamba nti mmwe manye eyo gye mutuula sitaani waateeka entebe ye. Awo waliyo ebyensinza mu bwakabaka obwo obw'e Perigamo. Ebyensinza byayo byali nti abeera omufuzi political leader yabeeranga ng'ate era yabeera kabona yabeera priest kati ng'ayunga byombi era nga tayito eyo etegeeza bridge builder, omuntu azimba olutindo wakati w'abantu ne Katonda. Abafuzi abo ne babeera nga bagitwala. Tayito eyo yatulavulinga neva mu Perigamo era yevada Mukama agamba nti mmanyi gy'obeera sitaani gy'alina entebe ye yali asonga ku byensinza eyo eby'obusamize eby'e Babiloni. So butulavulinga tayito etulavulinga ejja mu bwakabaka bwa Roma. Bwetuuka mu bwakabaka bwa Roma ebeeramu naye Perigamo mbalagirire essula ey'okubiri Perigamo essula ya 2 12 mpaka 17. Yes,
Perigamo essula ey'okubiri yakubikulirwa okuva ku lunyiriri lwa 17 paka ku lunyiriri olw'okumeka okuva ku lw'okumi paka 17. So ebyensinza ebyo we biyingira mukama waffe abisonzeeko era ng'abinenyezza ng'akimanyi nti ezo nkola za sitaani bwe zibeerayo empula ono bamaliriza tayite gyetambula. Ekyewuunyisa kye kino mu mwaka gwa 376 tayite etuuka okujja mu Roma. Bwe beetudde mu Roma bwajjawo empula bamuyita Gratian olwokuba yali mukatuliki yali mu kristaayo. Mu bukristaayo bwe bamuwa tayite ya Pontifex Maximus yagigaana. Bw'agigaana wakati wa 378 eyali bishop ow'e Roma atwala tayito agyeteekako nga bridge builder. Bw'agyeteekako nga bridge builder jjukira political system yagiganye. Eyo tayita ate jjukira eva mu basamize. Kati ate ono ali representative w'abakulisitaayo ate atutte tayito y'abasamize n'aleeta ekintabuli. Ekintabuli bwe kiyingira n'abeera nga ayunze abasamize ate abayunze ne kubaki n'abakulisitaayo ng'abakulisitaayo balina liida y'omu gwe balina okutunulira kyokka n'abasamize nga nabo alina tayito yaabwe nga nabo gwe balina okutunulira. Awo ebintu bitandika okwonooneka. Ebintu ebitandika okwonooneka obwakabaka obwa Roma bunafuwa. Bugenda bunafuwa. Bwe bugenda bunafuwa bukyusa ekitebe bukijja e Roma political seat bukijja e Roma bukitwala mu Constantinople. Ne ekyabutwaza mu Constantinople kwe kuba nti bwali bwagala okusigala nga bufuna consolidation okusobola okwekuuma n'okwongera okwenyweza. Buvaayo e Roma tutandika okufuna ebitebe bibiri. Tulina Roma tulina ne Constantinople. Constantinople nga kye kitebe ekitwala ebyobufuzi ebya politics. Then Roma neyo neyongera okusimba amakanda n'okunywera mu byobufuzi ebyobukulembeze ebyenzikiriza. So ebibuga ebyo bibiri Constantinople ne Roma bituuka ekiseera nga biri mu mbirigo nga biri mu mbiranye. Embiranye ziri kuki ng'ekibuuzo ekyali ekikulu kyali kibuuza kubana kubuna obutuuze kuba bishop kubakulembeze. Jjukira eno mu Constantinople wabeerangayo bishop atwala ebyensinza byayo ne Roma eriyo bishop atwala ebyensinza byayo. Naye mu byomubiri politics agenza anafuwa owa Roma okutwaliza awamu naye ate ebyensinza bigenda binywera nga ono bishop w'e Roma anyweza ebyensinza ate at the same time ayingirira ebyobufuzi ayingira ne politics. Ekibuuzo ne kibeera kikulu ekyayimirira awaawo nti ku papa oba ku bishop papa tanajjaawo ku bishop owe Constantinople ne bishop w'e Roma aliwa ani asinga obukulu. Bajja batya okwawukanamu anti katugenda okujja mu kwawukana nyendo kutuuza tuvudde. Yes ali omu yes kati tebannafuuka babiri nti bwe bamala okufuna ebitebe bibiri nga tufunye ekyeno n'ekyeno wali mu okwawukana kulabikira ddala eno mu 1500 okwawukana okw'olwatu naye ng'eno emabega waabangayo akayisiŋŋanyo ng'ebibuuzo biri understated ani asubmitting ewaani ani akulembera ani ebibuuzo ebyo nga gyebiri. Naye ebibuuzo tulina mu byafaayo oba mu history European history kyetwayitanga the last blow that broke the camel's back, the last stroke, omugugu ogwasembayo ogwamenya omugugu gw'embalaasi oba ogw'endogoyi oba ogw'eŋŋamiya. Omugugu ogwasembayo gwava ku kubeera nti omusajja ono yayitibwanga Michael Sertorius Michael bamu excommunicatinga okuva mu kanisa y'e Roma. Bw'atravolinga nga bamaze omugoba agenda mu kanisa ye Constantinople. Bw'atuukayo aba Constantinople ne kibayisa bubi ne batakyagala ne bakinyiigira. Mu kukinyiigira olw'entalo zisajjuka. Olwo tufuna ebiwayi bibiri. Tulina ekkanisa ey'e Roma bonna bakyali bakristaayo, tulina ey'e Constantinople. Ey'e Roma nga gye bayita the Western Church, ey'e Constantinople gye bayita the Eastern Church. Era olwo tutonda ebiwayi bibiri. Tulina Rome
and then twina the Orthodox Church, the Eastern Church, and then the Western Church yeyitibwa the Roman Church. Zitambula. So bweba excommunicating bweba goba omukulisitaayo ono oba omukulembeze ono ng'abe Roma bamugobye giyite Western Church emugobye abe Eastern Church kyabanyiiza era ne bakisunguwaliramu mu kunyiiga kwabwe nabo tebaakomaawo baamaliriza excommunicatinze Papa owa Western Western bamu excommunicatinga yali Papa Leo owokusatu naye nabo ne bamu excommunicating wagana takyatutwala takyali mukulembeze waffe kati nga bana bayimiriza ono Papa naye nayanirizibwa aba Constantinople bone bamwaniriza bebamwaniriza naye afuna amaanyi azaayo omuliro agamba nange nkuyimiriza wajjawo obuyinza obungoba ekyo nno mu kompyuta yo teekamu the great schism spirit Sikhism ojja kuwandika SCHIZISM the great Sikhism bajja kuleetera ensonga ezo engeri gye zijja okufuna ebiwayi bitandise olwo ekkanisa ziyuliseemu era ng'ezimu ku nsonga ezabaleetera okwawukana okw'amaanyi olutalo luvaawa era olwo tujja okutuuka ku batukufu bano abenkaniddeawo tujja okutuuka ku kigambo Catholicism jjukira ku byonna bye twogedde tetunalaba Catholicism oba ekigambo tewannabaawo Bukatuliki tekinnalabika so ensonga ezayimirira eziyuzaamu abatukufu ennyo bano abali infallible olwo bwa Papa butandika akafuyo ekkanisa efuuka corrupt abakulembeze baayo abaliwo bano kati tufuna obubi buyingidde mu kyaki so ensonga esooka ensonga yali ya amasakalamentu busumba mu sakalamentu nga beebuuza nti mu sakalamentu eryokusembera baliremu leavened bread tukozesa omugaati ogutali mu kizimbulukusa oba omugaati omulala gonna gusobola okukola aba Eastern bonga bagamba nti nedda Eastern bebaliwa bebe Roma abe Eastern beba Orthodox beba Constantinople then aba Western beba Roma ne bagamba tukulye aba Western bo bagamba tugulye nga tegulimu tulye gulimu ekizimbulukusa abagabagana ati twettetwaga gulimu ekizimbulukusa ensonga ey'okubiri eyabayuza yali ensonga eya Nicene Creed zalinga nkiiko Constantine nga emperor zeyayitanga zeyatuuzanga baba jita Nicene Creed Nicene zalinga nkiiko Constantine zeyayitanga ezatuulanga decidinge ku byenjigiriza zisalengawo ku byetukkiriza kiki bye tuba tuincorporating nga biki bye tuba kati wabeerangawo councils councils zino zajjanga zituula mu bifo nga bazituuma amannya gaazo ebifo kakati kansa yatuula mu Nisiya bwe baatereereza ekitontome oba enzikiriza the Apostles' Creed creed eyo kati ne bagituuma eya Nike tuyita Nisini kati mu Niseya ne bakolerayo enzikiriza eyo ne bagituuma Nicene Creed enzikiriza y'ewa Nike ey'Eniseya kati bo bano bonna n'abaprotestant tebamanyi lwaki bagiyita eya Nike bo balowooza Nike muntu balabanga omukazi oba
omuvubuka ali awanyirira omukubi wa basketball balabanga omukazi w'omukubu kubikulirwa otyo agaye nzikiriza ya Nike ne bakiddamu nzikiriza Katonda omu yekka n'ekkanisa y'abatume ebuna wonna bw'otontoma butontomi naye nzikiriza ya Nike nzikiriza gye baayiiza mu Niseya mu Luganda kye bayita Nike. Otanyiza so musumba obadde otubuulira ebintu ebisatu ebyavaako sikizimu ebyavaako olutalo sematalo ebyabaviirako ekkanisa okweyuzaamu n'ebeera n'abakulembeze n'ebeera n'obukulembeze okumalira ddala emyaka gino gyonna gye tubaddewo ebiwayi ne bifuuka ebi okusooka okumala emyaka 10 nga tulina Eastern Orthodox ne tubeera ne Western Rome. Abaorthodoxa we bayingirira bajira mu ntalo era obasanga batuliko kanisa z'abalokole ne ziyomba ne zeeyuzaamu. Can you imagine muri mu kanisa ya Katonda tebamanyi byafaayo byabwe. Abaorthodoxi mwajira mu luyombo musumba. Okay. Church history. Ekitabo kino church history in the eyes of God. The eyes of Christ. In the eyes of Christ. Or through the eyes of Christ. Church history through the eyes of Christ. Church history through the eyes of Christ by Norman Holmes. Chigamba bwekiti. Bano ekigambo Catholic kijja kitya. Jukira bamaze okwawukana nga musumba bwatugambye. Ekibaawukanyiza ekisookera ddala lye sakalamento eryokusembera gye bayita Eucharist oba Eucharistia. Eucharistic sacrament. Esakalamento ne lireeta obuzibu nga tebategeeraganye kyokka basomera emyaka mingi ng'ekibabuzaabuza kimu tuli omugaati omuzimbulukuse oba ogutali mu kizimbulukuse oba tetulya kana akantu akagaati ak'okusembera kebeekubira Eucharistia bakaita Eucharistia ako kebasembeza olutalo kwe lwava ng'onaagamba tukole ekizimbulukusa saamu ekizimbulukusa bakiyita powder baking powder obateeka mu yeast omu n'agaana k'omulala nkugobye kuyimiriza genda kanisa ekuyimiriza ogaana otya tuseemu eŋŋano olwo tuba tunaawomerwa ono nakkirira bwagenda naga tetujja kalya akazimbulukusa ne batandika okwevuma mu kuwanyisiganya ebigambo. Ensonga esooka wagambye Eucharist. Yes. Mu kuwanyisiganya ebigambo ne batandika okwetuuma amannya. Ensonga ey'okubiri yava ku Nicene Creed nga tebakwataganye mu creed eyo mu nzikiriza eyo gye baatula. Muwulira nti byakuyiiya, muwulira bye mwatula nti byakolako n'olutalo, mwe bye mwogera n'okukaaba ne mukaaba. Bantu be batuula ne babiteesa nga bonna baasoma naye ne batategeeragana. Ensonga ey'okusatu musumba. Ensonga ey'okusatu yali wakati olutalo lwa seribase nga paapa omu agamba bawase ng'omulala agamba tebawasa. Ng'omulala agamba tebawasa. That popes should live a celibate life. Bishops are not supposed to be with wives. And reverend fathers never sister tebafumbirwa. Omulala agamba naye tuwase ebikola bwebiri ekituzisaayo emundu okugombolola kiki emundu zikola lwaki tujjamu obusaggwa ate nga twagala ono amuwanyiriri olutawo ne lujjawo ne bagaa kaakati twawukane munnange ne baawukanira awo mu kwawukanira awo ne batandika okwefuma kati ono wa Constantinople n'agamba yatwala ekkanisa yonna
yagamba, I am the seniorest leader of the entire church. Kati owe Roma n'agamba, I am the superior leader of the entire church. Oli n'abeera superior. Ono n'abeera great leader. Ono n'awulira ng'oli ate ekya superior. Abaamusinzeemu ow'ekyemmanga n'agamba, I am the overall unstoppable great leader of the entire church. Owengulu n'agamba, I am the superior, I am the top superior leader of the universal church of Christ in the world. Kati ekyo ekigambo universal yakozesa ekigambo eky'Olungereza ffeffekka abaasomera mu Cambridge kyokka bambi nasomera mu Lagi naye abanoonyereza ffe tukimanyi ekigambo universal kye yakozesa teyakozesa kya Lungereza lwa bulijjo yakozesa I am the superior great leader of the Catholic wasooka okukozesa ekigambo ekyo Catholic Church of Christ. Catholic kigambo kya Lungereza kitegeeza universal ebuna wonna worldwide. Era olina waddembe otandika okikozesa Catholic of banana, a heap of different types. Catholic kitegeeza ebintu by'abatuumyawo. These are Catholic of books. These ones Catholic of books. Catholic of books. Catholic kitegeeza Bukatuliki. Kitegeeza universal. Bali bayomba la title. Kati ow'ekyemmanga bwe yeeyita Catholic. Owe Roma. The supreme leader of the yaliwo Constantinople. Okay. Ye yakyeyita. Owe Roma n'amugamba, bw'obanga owambye title za Kristo zonna, then you are the Antichrist. You are the Antichrist. Gwe mulabe wa Kristo. Era ekigambo ekyo kijja mu Bible ne kiba kituusa ku bantu. Kitandikira mu Great Sikhism mu luyombo lw'abapaapa bano. Nga paapa munne ayise paapa wa Alexandria. Amuyise Antichrist. Bonna ne batandika omusomako ne bamunoonya mu Bayibuli nga Antichrist alitwala ekifo kya Kristo. Mbu yeeyise Katonda supreme great God universal. Oli abyeyisa ayise munne amusinge. Bagenda bakola title bwe bati omwe asinge munne. Kati oli owe Roma we baamusinga. Owe Roma n'atandika okusomesa ng'agamba oli Antichrist. Bwe baamuyita Antichrist ne kimukalako nti Antichrist ne bagenda nga baseeka basindika ababulizi b'enjiri nga basindika ba Crusaders. Nga basindika abavubuka ababuulira nga bagenda babuulira kuweekyemmanga nti ye Antichrist yennyini. Era amawanga ne gatandika omwekengera. Oweekyemmanga ow'Abathodokisi bwe gamala omwekengera bambi Orthodox Church neggwamu amaanyi ne banafuwa omusajja wa Alexandria Papa oyo Papa Leo ow'okusatu n'anafuira ddala n'agenda ne church ne kaggwerera ne kafuuka akanafu mu kunafuira ddala n'egwa. Era Abathodokisi ze zimu ku nzikiriza ezitali z'amaanyi nnyo ennafunafu. Era bangi temubalabanga nako okusiika n'Omuthodokisi ne Paapa waabwe temumulabanga nako. Wantu alina nankyama ng'ayogera Oluzungu konko, yogera Oluzungu luli konko, basomera ddala naye
awe wava ekigambo kino wulira tekiva wano ono amaze okugamba oli nti antichrist ba Martin Luther bakyali bakatuliki bakyalimu bakiwulidde bonna ne bamatira nti owekyemmanga antichrist is the beast Bible gyeyogerako era nakino ekigambo beast ogiteeka ku paapa si baadiventi be bakitandika si Church of Uganda yekitandika si balokole be bakitandika okugamba paapa ti ye beast okumuyita ensolo naye paapa w'e Roma yakitandika ng'akigamba paapa wa Constantinople ng'akigamba paapa wa Alexandria ng'amuyita beast ensolo kati paapa oli waggwamu amaanyi owekyemmanga ne bigwa n'anafuwa kati Constantinople Church eri bwegwa ono paapa tayito n'azirondayo ow'e Roma zonna n'atungisa ekikofiira eky'emitendera esatu n'agamba kati ye supreme leader of that unstoppable church, that universal church, era yatwala yali mu kifo kya Petero, era ye musika wa Petero, byonna n'abituulamu bw'ati. Bano batandika okwemulugunya, ekkanisa etandika okuvaamu abantu abagirumbagana nga bagamba oli wamuyita nsolo, ekitegeeza naawe ofuuse ensolo. Ono akugubira ne tayito, bw'akugubira ne tayito zabbye kwoli. Abaprotestant ba Martin Luther bafulumira reformation bw'etandika bwe baavayo nga bamutandika gw'ensolo gw'ensolo yennyini gwe antichrist. Era ng'ebiseera ebyo ennyiriri ezisomebwa ze nnyiriri ezakubikkulirwa 18 Babiloni kigudde mu kifulume gye gyali ng'emitwe gy'enjiri mu sizoni eyo. Mu kifulume kigudde awaliwo engeri y'okusimbula kapito agiteeka eri asobole okufuga obulungi, naye eyo history muwanvu. Neewuliriza Babiloni kigudde, abantu ne batandika okukwata ennyiriri za Bayibuli nga baziteeka ku muntu gw'ensolo. Buli we baziteekanga ku muntu olw'okuba babireetera mu biruyi ne batomeranga. Buli woddira omuntu yenna today n'ogamba ye beast. Kati ensomesa eyo jjukira protestantism n'eginyweza buli omu nakkiriza mu baprotestante ne muvaamu obubinja. Mu maaso eno omwavaamu omuva ba Millerites, ba Adventists, ba Jehovah's Witness. Kakati ka gurupu konna kasomesa paapa nga beast. Ate tebaswala gwe basongako yafa batandikira ku paapa leewo owokusatu nti yensolo n'afa tebeenenyanga gwe bateekeko nga bagamba no yono yennyini ne baleeta mpaka we bazze nga babasengeka nga bwe tujja babasengekera ne batuuka ku paapa Latizinga ne batuuka ne bagala Latizinga yensolo yennyini mumulabye n'afa. In fact yali Papa Paulo w'omukaaga ne beesiba Papa Paulo w'omukaaga n'afa tewali yeenenya. Kakati n'abalokole olw'okuba babuukira bibuukire tebamanyira history gye byava nabo ne batandika nti paapa y'ensolo yennyini. Era nabo ne batomerera wamu abasinga ne batomerera mu Papa Paulo w'omukaaga mbwe ensolo yagenze. Papa Paulo w'omukaaga bwe yagenda e Yerusalemu ne bagamba ensolo yagenze abatukuvu. Bano bonna abasomesa ba Baxter abapentekooti bonna abo ba Baxter ne bakuba n'ebitabo ekitabo Countdown byonna n'abiteekamu paapa bwe kyatwewunyisiza Roma eri luno. Omukadde w'Abadiventi
ow'emakerere n'afulumya olutambi ndulina nga lugamba Papa Pawulo ow'omukaaga yeeyolesezza mu ngeri ey'enkukunala nga bw'ali ensolo yennyini era nga bannange enkomerero etuuse bwe yagenze e Yerusaalemi awatukuvu ensolo eyimiridde atukuvu abatukuvu bannange abantu ne batya embeera n'ebaawo era buli muntu yenna namanyi enkomerero etuuse abantu abakakanyasa obwenyi nga tebaswala babayita ba Advent na ba Jehovah's Witness ne bwakubika nti ofudde nojja tekimugaana kubika mulala nga gwe tewafudde kale n'abalokole bagenze bakakanyala beteekateeka ku bintuntu bayibuli ebintu byayo biri clear and natural biri so clear si byagattiriza ne besiba kono ya gundi yani alizayininga latizinga nalizayininga bamala okulizayininga kati batandise ono ne bagamba ensolo edduse mugundi mu pontifu kakati ne bafulumya akatambi akalala Obama bw'alya ne bagaya ensolo ennyini ey'omusaafu obwonna obutaswala bwava wano mu luyombo kati obukatuliki butandikiraawo musumba dino sakalamentu eryokubiri ne Nicene Creed nayo sakalamentu ne Celibacy sakalamentu amasakalamentu gali ameka wetugenda okuzingirako tubalekaawo enkya tunadda ne tusomesa amasakalamentu kyeki kubanga bambawuliranga ebintu ebyokumeketa oli bamugati tujja kuwa amasakalamentu nagana nange enjagalo biryako awuliranga amatungulu obwana bwa primary bwali bunyumye nabadde nzija kumakya nti nensanga akasiyazi komune akasiyazi nga kawulikanga olusiringani kono kekaki nabwa bunyonyi kasiyazi kalina olukira luwanvu ekigambo bano abaana bali mu primary basoma nga tebamanyangako kigambo kasiyazi kekaki kati abantu tebafaayo nnyo kubuuza naddala mu mawanga agaffe mu Afirika tetutera kubuuza mu Kereziya abantu tebabuuza kakali ebyonna byetwogedde Nicene tebamanyi kino kivaawa bo boogera bwogezi ekkanisa ebuna bwonna kyava mu luyombo eddiini ezo zonna zisse ziva mu luyombo Orthodox evudde mu lutalo eri Catholic evudde mu lutalo luyombo Protestantism egenda okuwanuka mu lutalo evudde ate mu nnyombe ebbiri Protestantism nefuna mu luyombo yo ne protestinga mu Protestant everybody is a Protestant there olia protesting is papa weno no na protestinga kuweri Protestant never mu to Protestants ko ate mwena mwetuja mwena mu protestinga ate nakati mukyakyeita protesting against what? Against these who protested against themselves. Bandak basebo ne banyabo ensonga eno tugenda gikwata bawe just list amasakalamentu gali 7 agabayombya mpaka oliwe yasetolinga nako esakalamento erisooka baliyita lya batisimu liyite baptism esakalamento eryokubiri ye confirmation ayitibwa confirmation esakalamento eryokusatu ye ya Eucharistia esakalamento eryokuna ye penitensia oba repentance baba ali mu Luzungu baliyita penensi lwakuba tulina dyogera bwe tutyo ngeri ya Lulatini olw'ensonga abamulyogera bubi ne weesitaza abasosodoti mu kifo kya penensi
oyogera mu kifu k'abaana abato. Sakalamento eryokutaano kye bayita the anointing of the sick oba okusiigibwa kw'abalwadde. Okusiigibwa kw'abalwadde. Okumanya abantu tebamanyi bintu bino. Bakuyita kusiibulwa kw'abalwadde. Era n'omusomesa nno abasomesa mu byalo bakuyita kusiibulwa kw'abalwadde. Kumbe kusiigibwa kw'abalwadde, the anointing of the sick. Anointing of the sick. Then esakalamento ery'omukaaga libayita ery'amatirimunyu. Gye sakalamento ery'omukaaga oba matirimunyu. Kati lwaki bino mbiyise masakalamento? Erimu erisooka lyerya Okalisitiya gwe baakayanira. Olyaga mbeeremu ekizibu kusono temuba. Esakalamento erya seribasi eryokubiri wano byeyogeddeko ery'omukaaga seribasi matrimonio. Kati mmwe mu Luganda mulyogera bubi nnyo matrimonio. Liringa ekivumo eky'obuwemu ate. Kaakati esakalamento eriddako ery'omusanvu lye tuyita holy orders. Odini. Kati mwe mugwa zino creeds ezo councils ezo ezajja zibagawo ennyingi ennyo. Kugamba omukulembeze byanakkiriza byalina okukkiririzaamu byanagondera amateeka aganaamuteeka eryo nga likola kukwawula ordinations. Kati asatu gafaako olutalo n'oluyombo n'okuyuzaamu ekkanisa ng'ate bonna basoma bayibuli y'emu. Oba bombi bali infallible? Who was infallible? Ku baana ababiri kajja kutandikira zinga the last chance. Mikwano gyange eno chance esembayo. Yesu agamba wetika omusalaba gongoberere. Osobola okutambula n'ekitabo ekirimu obuwuzi. Osobola okwambala egganduula ng'ekoma kuli. Osobola okutambula mwendo ya pole ng'ogenda okusembera. N'oteekayo n'otayagala na gaaya. N'otambula n'okyuka. N'otuuka ebweru n'ofuuka ekizibu. Naye waliwo Katonda akebera emitima. Waliwo Katonda akebera emitima. Mbabuulira baganda bange mwenna mbaddiramu. Ensi esasula bubi. Temwesiba ku nsi. Temwagala nsi. Naye muteese mutye Katonda agenda okutuyimirira mu maaso. Gwe tugenda okuyimirira mu maaso. Waliwo agenda okutulamula nga tewali muntu yenna akuzzaamu maanyi, nga tewali muntu yenna akulabula. Mbabuulira mutye nnyo olugero lw'omugagga. Baamugumyanga kyokutte kyekyo mpaka bwe yatuuka mu maaso ga Katonda n'asaba n'agamba kitange Ibulayimu, nkwegayiridde enzireyo nnyinayo baganda bange 5. 1 2 3 4 5 si bangi. Tayagala na kwogera bangi kumukaluubiriza. Tataddeemu n'abakojja, tataddeemu n'abakizibwe aleme mukaluubiriza. Ayina 5 bokka. Ibulayimu totya, they are only 5. Nkwegayiridde kanzireyo mbabuulire neekomyewo. Amuyita musiru Ibulayimu. Kanzireyo mbabalabule nze nkomewo mu njokye. Ibulayimu n'amugaa tekisoboka. N'asaba ebitasoboka. Yasaba nga buli kimu bakirekako impossible. Yasooka n'asaba amazzi n'agamba nkwegayiridde nyika akagalo onkanyugire ottondo ly'amazzi ligwe mu kamwa kange limpozeewoze akagalo limpozeewoze. Ekyo nakyo nga tekisoboka. Akatondo k'amazzi. Maama ku bantu abasaamiridde mu Geyeena bonna ennyonta ebaluma oba ku ddiiru ki nti ettondo lijja gwa mu kamwako.
nga mwena abantu enyonta ebaluma era gwe nagaggo n'osobola okubuuka gw'ovuganya abayaayi abavuga sikiti nga nabo bagenda mu geyeena bali muli ggwe omugagga asaba ttonda eri eyanywanga amazzi nakkuta eyanywanga gologolo maama eyanywanga bbiya ne bafuuka n'afuka ekyovu nga kulu n'ayagala ttondo lyokka eyasika amazzi ge mu national water eyalina tanka z'amazzi eyapanike waggulu ku buyungu obuwanvu nga kulu n'ayagala ttondo ly'amazzi mulowooze kaseera ako ng'oyagala just ttondo mulowooze kaseera ako Ibrahimu yamugamba walyanga ebibyo n'okkuta n'ono mulekere otuzitwe muleke yenywera otuzitwe kaana kalenzi ne kanywanga n'okulumya kalumya nga n'okulumya kalumya naye bannangeraza omwavu ono yalumya omugagga era munnaamala kubengera ngu anywa yamulumya Lazaro ng'anyega taina galekana Lazaro yalekana ebibye ne bikoma Lazaro yalekalira ku nsi yalekana nga yetasa kumbwa nga ku mulundi guno omugagga yayina okutandika Lazaro yakoma okulekana omugagga we yatandikira basebo ne bannyabo tubagamba ebigambo bino tetulabikanga ab'ekitiibwa mu maaso gammwe tetulabikanga ab'embuto tuyinza okuba tetulina koola naye tuliko koolo tetulabikanga abayina agasiba aganene tetulabikanga abavuga ebimotoka ebinene tetulabikanga abayina ebigo naye leero tulekana. It is our turn. Your turn is coming. Your turn is coming. Tusalawo gwosalawo leero oba olekanira wano oba lwegatta kubalekana oba n'olinda okulekanira eri leero oyinza okusirika toyina galekana oyogera kigagga oseka wenna ng'afuluuta naye olwaleero osobola okubaako ekirala kyoyingizaawo osobola okubaako kyoyogera osobola okwaddamu ebigambo bino leero oyinza okusirika nogansatula naye waliwo lwojja okwatula ng'ennyonta ogyatudde bw'otayatula leero ennyonta ey'omwoyo bw'etakuluma leero waliwo ennyonta erumira mu geyeena ng'eyo y'ogenda kwatula leero oyinza okugamba bwe saatula sirokoka ng'okolakola amalala bw'otayatula tolokoka. No confirmation, no confession, no salvation. Kitaawo singa teyayigamba maama wo singa toli mulokole nga yaddamu mwekukutirizaako nga tamunyeka kigambo kyo yemala bwemazi paka ng'alina okweviga nkwagala mutima olwo bwagamba nga yekukutiriza nga tayogedde gwe tebandikuzadde. You are a product of confession. How can you stumble on confession? Oyina okwatula bw'otayatula ennyonta ya Bwakatonda bw'otagyatula kati ojja kwatula ennyonta y'amazzi gennyini. Bayibuli eyogera ku mazzi nga ga Bwakatonda eyogera ku mwoyo ng'amazzi. Confess today. Oleme confessinga ng'omugagga yakonfessinga n'agamba nfa. Mpozeewoze maama. Luli wali oyagala kuwozaawoza ekintu ekyakwocanga ku mutima ng'oyagala kunywa bbiya owozeewoze ekiyonta naye waliwo olujja okusaba otusi owozeewoze omuliro gwennyini. Owozeewoze omuliro gwennyini. Think about it. Mukirowooze. Bakukyamya mu bigo. Father, siba misana ng'ensi eraba musosodoti tambula ng'olaba mpita Father musala n'okugoba baakujjako amasakalamentu agamu tambula misana ng'ensi eraba otambula ojja eno okuba emiziki oyimbire Mukama waffe oli awo oyimbira mu kanzu eyo kanzu ezina amazina gavayo mu kanzu Nibalabanga mukola mutya amagulu mu kanzu ekanzu amagulu gagikuba bukubi mujjagaziye kanzu ekyo kya musiso mu Buganda tebazinira mu kanzu masina ako
mu Buganda amazina g'omukanzu gaba magunju. Jamwe ye kanzo jetu zinire mukama waffe. After all bakugana. Sobola okuddamu ebigambo bino. Amanyi ganzigwa mujuzi. Nali ndi Entebbe. Mukwano gwange pastor natwala okungulira emmere. Nenyingira nasanga abasista banaye nga batudde ku mwenge. Bataddewo okuletisa omwenge banywa. Omwenge natunula newuunya engeri gy'oteeka veero ku mutwe ku mumwa nga tekuli veero. Ng'onywa oba okyakkiriza mu Bayibuli. Bannange baba bakulimba tambula ove mu ddiini eyo. Tambula ove mu Catholicism. Tukubuliddeko brief history. Tambula oveeyo. Era bw'oba osazeewo okulokoka naye oba toli mu Katoliki. Ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu. Olwaleero mpulidde ekigambo kyo. Nenzikiriza n'omutima gwange. Okuweebwa obutuukirivu. Era njatula n'akamwa kange. Ndokose. Weebale Yesu olw'okundokola. Njatula ebibi byange. Nsonyiwa. Mpa omwoyo w'omutukuvu. Ambeere. Weebale Yesu. Amen. Kambasabire. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Waliwo sitole nnyingi ezatugambibwanga nga ndi Emityana. Emityana waliwo omuti mu kinene. Fwe tuweetera okgenda mu kigo ky'ebusuubizi. Baatugamba twali tubuuza ekifaananyi kye bataddeko Mukama. Ne batugamba nti ogwo omuti gwamira omuntu. Mbu yali agwesigamye ne gwabulukuka ne kumumira. Mbu guliko ekitambo. Kwe kugussaako ekifaananyi. Mbu ne gulekeraawo okubamira. Mukama nkwegayiridde Kabaka w'abakabaka. Yamba abantu bano abeerimba. Beerimba sitoli. Mbu omwonoonyi omulumu aba yeenenya. Mbu ku kifaananyi ekinene eky'emmaawo. Mbu ekifaananyi ne kibuuka ku musalaba ne kimugoba. Kimugamba ogezanga n'odda wano ng'olina ebibi. N'agendanga obujulizi lwaki batulimba obwenkanidde awo. Mukama kwata ku basajja abakulu. Abasajja abakulu bafuuse nabo bayaaye. Ne bagaana bannamawulire ogenda okulaba ebintu ebyava ewafaaza ng'obya. Ne bakeberamu ne basanga omutima gukuba. Ne bakebera ne bagamba nti ebibumba byonna basanze biramu. N'obusomyo n'obwongo kati oyo si muntu mulambo olwo ki ekyafa. Njala ze zaafa. Mukama tuganye abantu bano abantu abayina organized count 1 billion people ne babakwatira mu kirimba ekyenkanidde awo. Kwegayiridde taasa abantu b'amatuke nga badduka kubanga ndaba abagagga batadde faazangobya ku mmotoka zaabwe. Mbwakola ebyamagero faazangobya ebyamagero byamulema okukola nga mulamu abikole nga amaze okufa. Ekituliza omusajja amagumba gonna gaggwako kiki? Mukama nkwegayiridde saasira abakyali abalamu. N'omwaku lwa Kadinaali Wamala. N'omwaku w'emmamba leero oliyo alabika yafa. N'omwaku ono w'emmamba Kizito oba Ekizito oyo. Annuma omusajja anyirira alabika obulungi.
yandiwasizza erikazi eddene n'awasa ekkazi erinyirira ne balinnya emmotoka yaabwe mazima gennyini n'atafuna saakalamentu eryo kyokka yagaba amasaakalamentu. N'omwoli w'omusajja bw'atyo yazimba amasomero maama, amasomero ag'amaanyi kati nakitasadde. Agenda akomewo mukama ng'omubuuza ki ekyabaawo ng'abadde wakati mubayeekera n'atakubayo ssasi n'erimu. Yamba abasajja abo abasosodooti mukama wabeerewo akeediimo mu bbo musalage akuba embaga musabire embaga mukama. Nsaba abasosodooti bakere ku macyanga buli omu yeediimye. Nkwegayite kibakolere buli omu akeera akuba embaga ey'amaanyi. Bawasize mu covid nga teri abalaba. Bawase tunagenda okudda engulu nga buli omu alina omwana kubanga era abamu babazaala ne babakweka. Faaza Ansi mu kigo ky'Evvumba nga ye buli kiseera yalonda akaana yalaba bwe basudde akaana. Mukama nkwegayiridde ku mulundi guno bwokka obikula obulimba bwonna tukooye ebintu byonna ebikweka. Abantu bonna katubalage ekintu alabuke alabuke ategeere ategeere awoomezebwe awoomezebwe atereere atereere mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Taata byonna bikole era byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Amen. N'abalokole mwetereze. God bless you. Thank you so much. N'enkyawe tuli tetwekwese bannange tubalagirira n'obalagirira n'essimu kweziri